Jaga yamfumbiza mu kyenda mu mwesatu. Amabere gali gavuddeyo naye nga ndi mulamu nnyo. Era nze nalya ku mpiza muzeeyi oyo. Nali wa ffujjo. Era yanfumbiza n'agamba tetwagala buli mwaka kufiirwa mwana muno ng'afudde bulwadde bwa sirimu, sirimu nga zze Masaka. Abalina mu gulupu abeeyagala ne beeyagala. Nze ne mugamba muzeeyi, sirina n'omu. Bwe nali njagala naye bonna bankwata. Nefuna ku kyalo gye twali Masses Kaweesa yali musambi w'omupiira nga nane mbaka mupiira. Muzeeyi yanfumbiza. Era emiko gyonna gyankubwanga. Taata oyo nga jja n'agamba omwana ono nze namufumbiza. Naye nga nkubira ky'omusajja oyo saali mutambuze kuŋŋaana te kuyimba ate ng'ekintu yakinsangamu. Okuva ku olwo nnoonya omusajja gwe mpasa simula. Naye n'abakoowola nga nakuza omwezi 12. Kumi na satu banange mujja kuserena mugenda kulaba ekitala baabawo muzeeyi sawa tagenda kuyimba ennyimba ze zonna tugenda kusawo ne WhatsApp group ng'osaba busabi luyimba muzeeyi waaba ayagala oyimbe bwoliwo olya muli mutima gwoli oyagala aluyimbe ajja tuyimba ffenna tujja kuziyimba abakyala b'omumaka natumejja kuluyimba enjawulo y'abafumbo abasajja bazaleke bwebu gikube mu nsonda ezo nno nnyimba za taibo zange ndeze ndeze bannayuganda tubakoowoola mujje mulabe kyemutalabanga tugenda okuba ennyimba zonna ate ffe ebyaffe bamu katemba oluyimba lutambula n'omuzannyo mujje bannayuganda buli omu atenye ku munne nti amatendo promoted singers bweba ensimbu tetwatukoze eki matendo naki Malo.